Muli mutya abali ku channel yaffe eyitibwa LN256 mugende maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo. Olunaku lwaliro njagadde abakyala mbawe ku ddagala ligenda obbayamba okubeera nga mufuna ku bbugumu wansi naddala ng'omanyi nti tolina bulungi bbugumu wansi. Eddagala ligenda kuba likuyamba bulungi nnyo ku nsonga eyo, ogenda kuba ofuna bulungi nnyo ebbugumu mu bukyala bwo. Okusookera ddala njagala ofune eddagala bayita kanyeebwa, funa bulungi kanyeebwa omuteeke w'ogenda omuyengera, ofune ne gwe bayita kafumitabagenda oba kafumitabagenge mufune, funako obukoola obugatte mu kanyeebwa oyo. Nkusaba obiyenge bulungi, biyengere ddala, biyengere ddala. Wamala obbiyenga bulungi nnyo nkusaba obeere ng'obisengejja. Wamala obbisengejja amazzi ago nkusaba obeere ng'ogatawaaza ng'ogayingiza wansi. Tawaaza, ogenda kuba ofuna bulungi nnyo ebbugumu wansi mu bukyala bwo. Beera ng'otawaaza amazzi ago, kitegeera nga naye sooka ogasengejje bulungi gaggwemu obukyafu bwonna, kuba si kirungi kubeera ng'ogakozesa nga si masengejje. Gasengejje bulungi obukyafu buggwemu, obeere ng'ogatawaaza olunaku. Osobola okutawaaza emirundi ng'ena oba etaano, kisinziira budde engeri gy'oba obufunyeemu, nga naye bwe beera ng'otawaaza amazzi ng'ogayingiza munda, ogenda kuba ofuna bulungi nnyo ebbugumu. Naddala gwe atalina bbugumu ogenda kuba olifuna bulungi. Beera ng'okozesa eddagala eryo, ligenda kuba likuyamba bulungi nnyo. Mwebale nnyo kubeera ku channel yaffe eyitibwa LN256. Mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. Mubeere bulungi, mweraba.